Tukwebaza okubeera ng'okyagoberera pulogulaamu Fayiro ku mmeeza. Twongera okugoberera fayiro z'abantu ab'enjawulo abalina okwemulugunya ku by'okutulugunyizibwa. Nalina omwana kandidati ng'agenda tula siniya 4. Ne ndwaza omwana wange mu kiseera ekyo kati olw'okubula obuyambi. Nga olw'okubula obuyambi bw'obujjanjabya ate omukazi teyalina busobozi. Yakubirako bagenda essimu. Namugamba bampe emmotoka ya bbaawa nge tunde nsobole okujjanjaba omwana mulwadde yeetaaga bamuteekeko amacupa g'omusaayi naye naagaana namugamba kubira ab'enganda z'omusajja oba mikwano gye basobole okukuyamba naye nze sina kye nnyinza kukuyamba kyonna era omwana teyasobola kufuna bujjanjabi naafa ne bamuziika nga nange siriiwo naye bwe baatujja eyo ne batukasuka ku CPS ne batugamba emisango gyammwe giri ku CPS fayiro zammwe gye ziri eyo. Ye Abatulugunyizibwa agambibwa nti yatulugunyizibwa abayiso bwakunyumiza amaziga gasobola okuyunguka. Ebibye gye byaggweera nga n'amaka tegakyakola olw'okutulugunyizibwa okwagamba nti kwe yayitamu. Namala ennaku nga 2-3 nga tusiiba ku miguwa n'abantu be nasangamu. Tusiba ku miguwa, tusiiba ku miguwa, ogenda kufuuyisa, bakusiba serebisinga nga tufuuyisa mu ngoye. Nga tolina bw'ogenda kufuuyisa. Kubona bagisiima bega, ayi n'amagulu bagasibye ng'otambula nga nkoko. Kale nga ky'olina okukola, fuuyisa mu ngoye. Ekirina okuyamba. Bamala ng'ennaku nga 2 bajyanye ne batusumululamu olumu ne tugamba mugende munaabe. Nga munaabira mu? Munda omwo mu nnyumba mwalimu ekinaabiro. Tugenda tunaaba n'omala. Oluvannyuma nnyo ennaku nga 2 bajja ne bambuuza enkolagana kituufu. Olina ky'omanyi kayiwa ne magasi na kyemmanyi. Waliwo omusajja omu mujjukira bulungi omusajja bamuyita ng'okwi. Bannamuwuli amuyita afanda ogwi. Yalina V2. Yaleeta matafaali 2 n'agateeka wano wansi. N'angamba linnyo nga njeeko emiguwa ne nninnyako. Bwe nalinnyako yaddira yasibamu akaguwa mu matafaali taffaali erimu. Nninnye ku lino ne ku lino. Kale nalinnyako bwe nti olina okuteeka na bw'oti emikono ku luggi. Ku luggi bw'oti. Kakati wajja amataffaali gali osigala mu bbanga. Gano gw'oba olinnyeeko okusibako n'empingo ne ku n'empingo. Kati wajja amataffaali gano g'olinnyeeko osigala mu bbanga. Ettaffaali lino yasibako kuno ettaffaali n'ansibako wano. Musajja bwange. Omwedde kika 15. Nawulira obulunyo bw'ekitalo. Naye ng'ekituufu siina musango gwe banvuna nti bwe guno. Naye bambuuza siina kyembimanyiiko. Gano embeera mu mbeera ey'obulumi. Tandika okuyisibwa obubi bwenayisibwa obubi. Banzigyawo kko ne bantwalako mu ddwaliro. Ddwaliro lyawo. Awo ekyengera baayinawo eddwaliro naye nga bakutwala bakusibye ekigoye. Naye bw'otuuka mu ddwaliro bakikuggyako. Naye natuukawo ne ndaba nga ndi kyengera. Banjako ekigoye namala okunjenjako ne banzizaako ekigoye ne bantwala. Naye mbisiba bubi engalo eno ennuma. Sobbi yansiba omukono guno omuguwa. Sobbi yansiba guno omukono. Sobbi ono eyavaayo ng'abalumiriza. Oyo sobbi. Guno omuguwa gwe bakubisa abaana ebikonde gwe bazinga ku mikono nga bakusiba ebikonde ogwe. Yagunsiba guno omukono. Guno omukono gwasanyalala guno. Gukwata bulungi guno. Bene bugusuna. Sere singa siwulira gwafa. Yagusiba ne gufa. Mulindu agamba nti yakubwa nnyo era yatuuka n'okutwalibwa mu ddwaliro ng'embeera mbi. Wadde nga mu ddwaliro tebabakkirizanga kwogera na musawo kumubuulira ky'awulira mu mubiri munda. Banzigyawaawo ne baddamu nga batutwala nga basatu abali obubiri n'oli gwe nasanga bakubye. Ne batutwala nga batusibye ebigoyi. Ne batutwala saategeerawo saawa eyo. Naye baatuuka ne batutwala mu ddwaliro waliwo omukyala gwe twasangayo. Afanda akuleeka n'ofuluma dokita n'akukolako. Naye afanda abavudde waliwo omukyala gwe twabuuza awo n'akugamba nti wano kittante. Bayitawo kittante eri ng'oddeeka mwokya nga gye batujjanjabira eyo. Oluvannyuma twamalawo ebbanga. Twamala ebbanga mbulumya olwo obw'ekitali nnyo. Kuliyo obusajja bwange nakati sayidi emu ensiga emu kituufu yo yasannyalala. Emu yo yasannyalala googe mazima. Sikyalinga bwe nakola ki. Mbeera eyo bwentyo bwendi sifunye bujjanjabi sente zange baazitwala. Mulindu agamba nti ekyasinga okumwewuunyisa nga baakamala emyezi 3 mu safe house omusirikale yajja okumukozesa statement n'abuuza Mulindwa musango ki gw'aba awandiika.
Twamala we emyezi ndoza ng'esatu. Ekyengera. Ekyengera ne wabaawo omusajja ajja ono akozesa abantu ba statementi. N'atuyitayo, ne batuyita, ne bampita nze. Ne babanga banjako statementi. N'ambuuza nti waliwo omusango, simanya yanga bava gonna bwe, sima waliwo ogwawo, waliwo n'ogwokutema ebijambi y'entebe nkuteeka kuguliwa. Ennyini yambuuza. Ne mugamba sirina musango gwe mmanyi. Kati nze nnondeko nti nteeka ku guno, sirina musango nkola ki? Waliwo omwami yali atutwalaawo yali abeerawo oyo sergeant oyo oku. Yamuyita n'amubuuza naye omwami ono mwamukwatira ki? Ate nga ndaba embeera gy'alimu agaba mulwadde. Nti awo omwami yogwe mukole bukozi FAYIRO ye. Ebintu byo ebiwanvu mukole bukozi FAYIRO ye. Era sirina kye banvunaana. Twamalawo emyezi nga mukaaga, musanvu, munaana kuba batukwata mu gwakusatu. Mu gw'ekkumi n'ebiri. Tufu twawulira nga kituyitiriddeko. Nga twengedde tulinganga olulagala lwa kyenvu. Tusula ku njega, batuleetera enjega, lwa omwami bamuyita Simaya Gava. Musirikale mukulu yali ali eyo mwabo mwamwami wakaka egyakolera eyo. Yajja n'abuuza nti bano balinganga basula mu hoteri. Mbateeke ku njegere. Baagenda ne bagula enjegere zalinganga 18 oba 2. Baayita ekirunga kinene nnyo nnyo, baatusibanga enjegere. Ate nga batusiba babiri babiri. Bakusiba ku lwongo ne ku fuluyo, ne munno ne bamusiba ne beeyiye. Mwebaka babiri. Omugabo gwe namugamba nti tukyuseemu ko nawe odde kuno. N'akyuka n'addira eno, naawe n'odda ne webakira ku sayidi eno. Okumala ebbanga eryo nonna nga tusula ku njega, ate nga 27 tusiba ku njegere ku magulu, ate nga tusiba kwe tusula. Ate n'owa Lugoloobi ng'ono mutuuze w'e Nansana era akola gwa kutunda ttaka. Ebyamutuukako ng'akwatiddwa abasajja abamweyanjulira ng'ab'ekitongole kya ISO, agamba nti yalinamu ne ssente obukadde 5 kyokka gye buli n'eno taddangamu kuzirabako. Bajjira mu kikolona ku Yesu amala awo wali ku 8 awo. Nalina akamala okupakinga emmotoka yange nga nalina ssente zange, nali ngenda kugula ttaka kubanza ndi business man. Ngenda kugula ttaka saidi ze wakiseeyo. Abasajja abo ne bajja kanaabe we nali njoleza emmotoka, bajja n'emmundu baali basatu nga babiri balina emmundu. Omu talina mundu, omu bamuyita Kaberenge, ke mannya ge yeeyita, omu bamuyita Bukomero. N'omulala eyabaduumiranga erinnya lye sitajjukira. Baali mu uniform. Baali mu leeya. Kati munnanga abasajja kye mba mbabuuza banaye mu njagazaaki, nti aa tugende. Ne mbaga akamala okubira ku bantu bange essimu kuba simanye mukola ki. Ge muntwala, ne mbaga atukuba ssimu yonna, ffe tugende. Munnange. Ngamba omwana azzaamu ebiwempe. Mwalimu ssente zange munda omwo mu seefu y'emmotoka. Omwana n'azzaamu ki. Kyava bangamba togendera mu eri mmotoka yo, ogendera mu yaffe. Ne mbagamba ekyo tekisoboka. Ne bangamba ssebo ogendera mu mmotoka yaffe, togendera mu yiyo. Ne banjako ebisunzo ne bagendera mu mmotoka yange. Tuba tutuuka ku Yesu ama ne mbagamba kankubire wano ku masitoowa. Kankubire ku bakadde bange essimu bamanyiwo gye mukola ki, gye muntwala nti aa totawaana. Togenda kuba simu neki neemu. Tutuka ku polisi enansa na mbagabane tuwete ku polisi. Nzi siri muzi wa misango. Che munjagaza sikola ki? Sikitegeera. Ndi a toyina kati toyina togenda kola. Tukirira tuba tutuka wali wansi ku jenina. Bangamba siba bajje ekitambala bakinsibe ku maaso. Nimaganze temugenda kunsiba ku maaso. Nakoze eki? Nibangamba tugenda kusiba ekitambala ku maaso. Nimbaganze temugenda kunsiba maaso. Nibangamba tugenda kikusiba. Ne bansiba ekitambaala ku maaso. Tutuke namuŋŋoona omu akubira mu n'essimu. Tugenda sime tumutwale wa tumutwale base 1 sime base 2. Ne ngamba abasajja bano bagenda kunzita bantwala wa. Emmotoka mutufu nkomo gyuwulira nga yeetoola laawundi yaawa ye namuŋŋoona. Wakati munnange nga batandika kunkolako ki? Kunkolako fujjo. Ne bakuba batandikirawo kunkuba. Ne mbabuuza abasajja mu okunzita munzita naye nakoze eki? Nti ebyo tubitubuulira okuleka ng'olina ssente kati zisaawa zino zezikola ki zezikutaasa. Ne mbagamba ssente mwazibbye dda. Obukaddaaga bwo mwabubbye. Nakkiriza ssente mwakoze eki? Ne mbagamba naye mwalindekedde obulamu kubanga nina abaana bange 5, omu wa senior 4 agenda mu senior 5, ninawo wa senior 3, ninawo wa P6, ninawo wa P5 ne P2. Nze maama waabwe, nze taata waabwe. Mwali badde mundekera obulamu ne mukola ki? Ningenda nti ebyo byonna byonna toyogera. Olwo nga balina komanda waabwe bamuyita jjuuka omusajja oyo. Bantuuzizaawo bakookinze mundu. Banzijjako buli kimu mukadde ako.
bansibye enjegere banyingiza munda mu kizimbe. Mu kizimbe mwe banyingiza kye kiyumba namala mu kisibiri. Akasenge kalimu amasanyalaze sina bwekyusizo bonna bonna bwenyinza kwekyusizaamu ndi mu mbeera mbi nnyo ekyenkomeredde. Lugolo byagamba nti abaamukwata baatandika na kusaba ssente okusobola okwewonya ekibabu. Era ne bakubira ne kitaawe essimu nga bamusaba ssente okusobola okuyimbula mutabani we. Kyokka nga n'obukadde ataano bwe yalina mu mmotoka ng'alinda okugenda okugula ettaka baabutwala dda. Ndoza kyatwala wikisinga endala bbiri. Ne balyoka batandika okubira muzeeyi wange essimu ne bamugamba mutabani wo ffe tumulina naye twagala ssente. Muzeeyi n'abagamba mwagala ssente mmeka omwana wange mmute. Ye yakola ki? Wallahi ndayira nga teboogera kye nakola abasajja abo. Bwe wayita ekiseera muzeeyi n'agamba nti kati sikyayina kyakukola. Katonda bw'anaabanga omwana oyo yamumpa mujja kumumpa. Bw'anaabanga yamuwaayo mumutte sikyayina kya kubanga kye yakola temukyogera. Muwoza kimuleete ssente. Ssente zo tuzireeta ku ki? Nze jjuuko abasajja abo baŋŋamba bo bennyini abo. Kaberenge, Bukomero, ne mbagamba kale mu abasajja mmwe mbamanyi. N'emirimu gye nkola mugimanyi ndi musajja omusuubuzi w'ettaka. Siina musango gwonna gwonna gwe nali nkoze. Naye ekinzisa n'okutuuka ggwe omusajja gwe nkumanyi kiki ekinzisa? Naŋŋamba ebyo tonnyumiza. Ebyo tonnyumya. Ne nsirika awo nakoma. Nembeera w'ekiseera nembeera w'ekiseera. Waita ekiseera nga mpulira mu butufu obulumi bundi bubi ne ngamba mukadde wange tunda ebyange bye nnina kusasula abasajja bano. Bakukkiriza okwogera naye ku ssimu? Byampa essimu naŋŋamba kati yogera ne mukadde wo atubuulire ssente zajja nazo. Ne ngamba muzeeyi muzeeyi sikyayina kyakukola. Ebintu byange bitunde nve mu kuttibwa kw'abasajja bano kuba kati ekituufu kiri nti bintu bye bikola ki? Olw'omu agambye musajja gwe oyina ssente nnyingi nnyo. Abaana bo basomera mu masomero ga bbeeyi, oyina ebizimbe Naluvule, oyina propati nnyingi nnyo. Mbabuuza ki ekinzisa ekyo? Katuwumulemu katono n'oluvannyuma tukomewo tweyongereyo. Pulogulaamu Fayiro ku mmeeza.